Mukyali ku Uganda lifestyle amanya nze segaba mu Rashid nga ndi ne Edgar Wikilifu sali ku kamera. Tutuuse n'amawulire ga Ali Bokeni abangi gwe mumanyi nga Nubian Lee. Munnange Nubian Lee oluvannyuma lw'okuteebwa ku mmande ya wiiki eno nga babadde bakulungudde ekitalya emyezi egiweredde ddala mukaaga oluvannyuma lw'okukwatibwa wali eri e Kalangala ng'omusango babavunaana nti babasanga n'amasasi ana eno ekitalya bamazeeyo emyezi egiwerera ddala mukaaga wamu ne munne Edi Mutwe n'abalala Bobiyanga n'abalala. So oluvannyuma lw'okuteebwa bingi nnyo ebibaddewo ng'omwami ono taliiwo oba ne banne nga bwe mulaba nti Edi Mutwe mukyala we yagenda okuzaala ng'ali Mukomera kati n'omwami ono bingi nnyo ebibaddewo nti mukyala we ayitibwanga Mutoni Shiko Gloria tatu yali yeesimbawo ku bwero C3 wali eri mu palishi y'ekyanja abasinga mumanyi era n'awangula mwattu ekyo kyokka si kye kibaddewo wabula olwateereddwa n'akomawo okusinkana famire ye agamba nti abaana be tebakyamutegeera olumulaba bamudduka olumulaba bamwewala kwegamba ne bimusobera ekintu nno n'ekyo kiruma abaana okubeerawo nga gwe taata naye nga mwattu asobola okuyita anku ng'ayinayo omulala gw'alaba kati ye agamba emyezi gy'amazeeyo abaana b'engeri gye bali abato babadde tebakyamutegeera tebakyamumanyi mu bufunze bulungi bakyalimu kali akamutya taata abadde mu kkomera muzzi wa misango kino ne kiri omwana tasobola kitegeera ebya kampeyini tasobola bitegeera mwattu Nubian Lee yagenze okuvaayo mu kkomera ng'era olulimi lw'akozesa alagira ddala munnabyabufuzi oba osanga singa kino kyabaawo nga campaigns tezinnatuuka oba nominations yali badde naye yeesimbawo naye katumulinde ekisanja ekiddako osanga anajja kati mu kiseera kino eno Nubian Lee abasinga obungi mwamutegeera nnyo nnyo mwali mumanyi emabega naye mwamutegeera nnyo ku magenda ga Buchaman ti Buchaman ye yali vice ghetto president n'avaawo neyeewaggula yaddeyo mu ghetto ze saidi zeeyo oba masanafu eyo Lugala so mu kiseera kino eno omwami ono Nubian Lee n'asemberera nnyo ghetto president abasinga kumuyita principal n'amusemberera nnyo n'asobola okubeera naye era baali bakoze ennyimba bombi ennyimba nnyingi nnyo newankubadde Nubian Lee ayinayo singles ze nga essimu eyo singo ye osoogenda ku YouTube n'ogirabako nga Bobi Wine mwattu ye yali vixen kayemba akessimu baali bakoze ennyimba nnyingi era bakyakolera ddala ennyimba nnyingi nnyo mu zino ennyimba mulimu twogere mulimu for better for worse abalungi balumya ndi muna Uganda yegwe butyampa na kumisi yenza kwagala nendala nyingi nnyo zibazze bakola nga bali bombi zimuwadde tutumu zimuwadde amaanyi n'okutuusa onaku olwaleero mu kiseera kino nayita mu kaseera akazibu ayita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi naye katumusabire nti byonna byonna ajja bivunuka omwami oyo Ali Bokeni nze Sega Murishid nga nkoze ne Edgar Wikilifu sali ku kamera subscribe to Ugandan Lifestyle weyongera okulaba emboozi nyingi nnyo n'ebinyumya bingi nnyo bye tugenda okukuleetera musibe bulungi mumweraba.